الحمد لله الذي علم القرآن وخلق الإنسان وعلمه البيان، ثم أصلي وأسلم على خير من قرأ القرآن وركع وسجد، محمد ابن عبد الله إمام الثقلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المؤمنون عباد الله، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه. يقول الحق تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم والمسلمين من النار. يقول ربنا تبارك وتعالى: بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم. الآية. وقال جل في علا: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. تمتين دع الله تبارك وتعالى إبان قلنا حمدا يليق بجلاله وكماله وعظمته. أما تندى قوان إلى الله سبحانه وتعالى مجتي وشي مبنين بوي الله تبارك وتعالى مبين زبوي لا نحصي ثناء علي. تتسولك تندى الله قبوي تندى ولا شك توالك بوسى بوسى كنك يا ولد الله تبارك وتعالى وكتمو ابيو ابي سكل مزبوا ابي ستلبوا ابي تالي الله تبارك وتعالى بكولير ومبيري يمبوشام اغواني دي كي الله تبارك وتعالى تمويبز على نعمه تترى كبينجلا بجند دبيات قبيلة ظاهرة وباطنة مجلواكو نبي تلبواكو بينجلا بدكم بك محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومسمي سواء منه ويو الله تبارك وتعالى قيساكو اجتبوشي يواتاليو ينا أجندكم سينغا كتسوما نكتنيو نيوكا بل نكتنيو نيولا تمويق إلى الله جل وعلي بانغال ينسي بينجلا كنبك محمد صلى الله عليه وسلم ايكو بريزانا موكوتيا الله تبارك وتعالى وبنيني بوكوموتيا أبيبتي وبارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا فمرحبا مباني لزا منا مبتي بأموي في هذه اللقاء بل في هذه السلسلة مباني لزا مسلسلة جتوغين دو كبيرانغا تتامبوزا تحت عنوان إنو متوقو غامبا كلمات قرآنية قد تفهم خطأ إبي مكو بغامبو إبي أجا مقرآن إي اجتيبوا نينغا إن تغيربوا جبي تغيربوا مو abaddu babitegeera muntegeera etali ntuufu nga babitegeera mu nsobi bal n'okubeera nti babivuunula mu nzivuunula eyo etagwanidde nga bakoleramu ensobi mu kubivuunula nga bavuunula ebigambo ebyo nga babisisinkanye mu ayat. Wa insha allahu tabaraka wa ta'ala fi hadhihi silsila mu lujegere lwaffe ne omulamwa gwaffe ogwanjuddwa tugenda kubeera nga tugutambuza ila masha Allah paka Allah jana batusobozesezza
tukimanye owekitiibwa buli yenna ali gyali ti wakitiibwa Allah tabaraka wa taala. Al Quran, ebigambo ebiri mu Quran, kalamu llahi tabaraka wa taala, al mujiza, bigambo byowekitiibwa Allah tabaraka wa taala, ebyamagero, nga la yatihi lbatilu min baini yadaihi wala min khalfihi, ebitaliimu yadde ensobi yonna ng'omuddu ateekeddwa okufaayo ku byo n'okwekenneenya n'atayogeza Allah tabaraka wa taala by'ataayogera n'atavuunula. Bigambo byawa kitiibwa Allah tabaraka wa taala munzivuunula etagwanidde oba kale etatuukaganye obaolyawo n'abo Allah jalla waala beyasitula mu ddiini eno abagezaako okubeera nti batusembereza ddala ekyo Allah tabaraka wa taala kye yali ategeeza fi lquran alkarim mu bigambo biyassa ku mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idhan fanahnu ila hajatin massa, tuli beetaavu nnyo obaolyawo okubeera nga tunnyonnyoka tukenkuka ekitabo ky'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala n'okukyekenneenya. Walihatha, nabwekityo omuddu bw'abeera ng'obaolyawo annyonnyose n'okukenkuka n'okwongera okutegeera ebimu ebigambo Allah subhanahu wa ta'ala bye yassa fi lquran, kibeera nga kimuwaliriza okubeera nti ne bw'abeera ng'abisoma oba ng'ali w'ebisomebwa yatadabbar wayatafakkar, abifumiitirizaako n'okubirowoozaako, ekyo nno nga kigenda kubeera nga kimuyamba n'okumwongera yazidu liman, kimwongera obukkiriza wa hakadha alkhushuu, n'okubeera nti abeera mugonvu ku bigambo by'owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa alkhashya, n'okutya owekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala, wa arafa qadira rabbihi tabaraka wa ta'ala, nayongera okugulumiza Allah jalla waala ku ebyo byabeera asomye Allah jalla waala byabeera yassa fi lquran alkarim. Wa baraka llahu fikum wa jazakum llahu khayran. Wa inshaa llah fi hadha alliqa almubarak, nusisinkana lwaffe luno olwolwaleero bada hadhihi almuqaddima alyasirah, oluvannyuma lw'omuqaddima ogwo omufundafunda inshaa llahu tabaraka wa taala, ekigambo kye tugenda okusooka nga tutunuulira mu ddoboozi lyaffe lino ery'olwaleero biidhnihi tabaraka wa taala, wansi w'omutwe gwe tugambye kalimaatun quraniya, ebigambo ebyajja mu Quran nga tufuhamu khata'an, bitegeerebwa mu nsobi nga bikolerwamu ensobi mu kubeera nti bitegeerwa. Ekigambo kyaffe ekisooka insha llahu tabaraka wa taala kye kiri mu aya eri fi surati lbaqara aya ya 25, qala llahu taala, Allah jalla waala yagamba, wa idha azlama alayhim qamu, wa idha azlama alayhim qamu, bwewekenneenya aya eyo Allah subhanahu wa ta'ala atugamba nti wa idha azlama alayhim qamu. Allah yakozesa ekigambo ekisookera ddala azlama, newankubadde nga si kye tusinga okubeera nti twetaaga, ekigambo kye tusinga okubeera nti kye tugenda okubeera nga tutunuulira insha allah kye ekigambo qamu, naye Allah subhanahu wa ta'ala bonaatunuulira yakozesa ekigambo wa idha azlama, yani Allah yali ategeeza nti wa idha, yani bwe baalinga balina embeera eyeeyolese, yani adhara, bwe waalinga waliwo ensonga eyeeyolese gye bali, mwana wattu waidha azlama alayhim qamu, sheikh bwe yali annyonnyola
Sheikhi Abdul Majid As-Sanid nga annyonnyolawo ku kigambo nti wa idha adlama alayhim qamu ay thabatu makanahum mutahayyarin, thabatu makanahum mutahayyarin. Annyonnyola agamba nti thabatu makanahum mutahayyarin muaye ya amakulu agalimu nti nebanywera mu bifo byabwe nga bali surprised, yani thabatu makanahum mutahayyarin nebanywera, so tetugamba nti nebayimirira. Walaysa ma'naha, tekiri nti amakulu agali gategezebwa mu ayeyo nti annahum kanu qu'udan fawaqafu, nti bali bakkalidde oluvannyuma ne basituka. Nedda wa idha adlama alayhim qamu ay thabatu makanahum mutahayyarin, amakulu ne banywera mu bifo byabwe nga bali surprised, amakulu ng'ensonga ebasusseeko nga kibaweddeko, nga bonalaba tabiri ey'Oluganda egamba nti enviiri ne zibava ku mitwe, nga Baganda bwe batera okukozesa embeera eyo oba ekigambo ekifaanaganako bwe kityo. Amakulu wano nabo ekigambo ekyo we tuyinza okubeera nga tukigereegeranya nti thabatu makanahum mutahayyarin, ne banywera mu bifo byabwe naye nga bali surprised, nga kibasusseeko bawuniikiridde ng'embeera, yani ebasusseeko mu mbeera efaanaganako bwetyo. Era wa mithluhu qawluhu ta'ala, nga wojjo kisanga mu aya y'owekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala, nga Allah ekigambo yabeera nga kituleetera mu aya eyo egamba nti wa min ayatihi an taquuma as-samaa'u wal ardu bi amrihi, wa min ayatihi an taquuma as-samaa'u wal ardu bi amrihi. Bwotunuulira aya eyo ekigambo an taquum yani taquum, wali mu aya esoose wa idha adlama alayhim qaamu, tugambye nti ay thabatu, sheikh yalaga nti amakulu agali mu aya eyo ay thabatu ne banywera ku kigambo qaamu, kitegeeza nti amakulu thabatu, tetugamba nti baali bakkalidde ne basituka, baali bakkalidde wansi, ti annahum kanu qu'udan fawaqafu. Nedda sheikh nabeera nga akuleetera aya erimu ekigambo ekifaanaganako nga eri ekulembedde aya egamba nti wa min ayatihi an taquuma as-samaa'u wal ardu bi amri, mu bumu ku bubonero bw'owekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala obulaga obw'omuubwe. Bona tunuulira mu tafsir, yani tafsir al muyassar bwe batwe banyonnyola nti wa min ayatihi an taquuma as-samaa'u wal ardu, bwomu ku bubonero bwa Allah tabaraka wa ta'ala obulaga obw'omuubwe n'obusobozi bwe kwe kuyimirirawo kweggulu. An taquuma as-samaa, kwe kuyimirirawo kweggulu, yani qiyamu as-samaa, kwe kuyimirirawo kweggulu, mu bubonero bw'ekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala obulaga obusobozi bwa Allah n'obw'omuubwe kwe kuyimirirawo kweggulu nga terigwa, si ekyo kyokka n'okunywera kw'ensi. Okiwulidde, olaba ekigambo ekyo n'okunywera kw'ensi nga tesaanyeewo, nga Allah bwe yagamba waljibaala autaada, nga mu bimu ku ebyo mwana wattu Allah subhanahu wa ta'ala byanywerezaako ensi, kwe kubeera nti Allah yagisimbira okubeera nti ensozi zongera okubeera nti zinyweza ensi y'owekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala. Ng'ekyo nno mwana wattu bi amri, kibeerawo ku lw'ekiragiro kya Allah subhanahu wa ta'ala, amakulu
okunywera kwensi n'okuyimirirawo kweggulu ebyo nno byombiriri n'ebibifaanagana ku kiragiro kya wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala bimana an taqum an tathbuta assamaa'u wal ard an tathbuta assamaa'u wal ard kwe kunywera kweggulu nga terigwa n'okunywera kwensi nga teyeeyasa okiwulidde n'okunywera kwensi nga teyeeyasa wahakatha te amakulu ngensi teyuugayuuga ng'ekyo nno ku kiragiro kya wakitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala. Era sheikh nayongera okuleetera mu aya endala ekigambo ekyo oba ekikifaanagana nga ayongera okukusembereza amakulu amatuufu kwe kirina okubeera nga kivuunulwa so saag'okungulu ntiqaamu nga bwe tukimanyi nti nga bulibeera lulumi luwarabu mwana wattu oli ayinza okivuunulya ku makulu ag'okumpi so nga kirimu amakulu ag'omunda agasinga ku ekyo gwe kyoyinza okubeera nti omanyi ng'olowooza qaamu kitegeeza kuyimirira mu mbeera ezifaanaganako bwe zityo. So nga olulimi oluwarabu falarabiya tufariqu baina alwuquf walqiyam kubanga olulimi oluwarabu luteekulula wakati wekibayita alwuquf walqiyam alwuquf walqiyam bwe kibeera nti if alqiyam ekitegeezebwamu alqiyam yakunu min nuhud aljalis kibeera kitegeeza muntu kubeera nti abadde wansi nga kkalidde n'asituka bukkolokkolo walwuquf attawaquf inqitaa an haraka walwuquf attawaquf yani inqitaa ani lharaka so we bagamba nti alwuquf ng'era nakyo kiri mu mbeera efaanaganako ng'ey'okuyimirira mwana wattu kyo babeera bategeezamu inqitaa an haraka omuntu okubeera nti abaddemu embeera ey'okubeera nti tateredde ne bamugamba qif yimiriza oba yimirira okitegeera mu mbeera efaanaganako bwekyo so nga si kyekyo ekitegeezebwa mu aya eyo wano kati mu aya oba mu ayat zetuli mu kulaba nga sheekhi ayongera okunnyonnyola ekiri mu aya yaffe ey'olwaleero biiznihi tabaraka wa ta'ala wa idha azlama alayhim qaamu yani thabatu makulu ne banywera ng'era bwe kyajja mu aya wa min ayatihi an taquuma assamaa mubonero bw'owekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala obulaga obusobozi bwe mu bubonero bw'owekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala obulaga obw'omu bwe n'obusobozi bwe kwe kunywera kweggulu n'ensi ensi nga teriimu kuyuugayuuga yadde okweyasa wa hakatha ensi y'owekitiibwa Allah tabaraka wa ta'ala nga teriimu kuyuugayuuga yadde okweyasa n'eggulu nga nalyo mwana wattu liri ntende teriiyo yenna ali ku bunkenke nti liyinza okuva waggulu neribeera nga limubuutikira wa hakatha n'embeera ezifaanaganako bwe zityo. Era okwongera aya sheikh gyeyabeera nga atuleetera wano ye aya eri fi surati annisa nga Allah tabaraka wa ta'ala agamba waltaqum ta'ifatun minhum ma'aka ay litathbut ta'ifatun minhum ma'ak Allah yali alaga ku baddu abali mu lutalo wa idha kunta fihim fa aqamta lahum assala nga bali mu lutalo obudde butuusa obwessala mu mbeera efaanaganako bwekyo waliwo kye bayita salaatu lkhawf essala esaalibwa mu mbeera eyo nga Allah alaga bweba nti obudde butuusa obwessala engeri gye balina okubeera nga bayimiriramu kati Allah jalla waala nabeera nga yatutegeeza n'agamba waltaqum taa'ifatun minhum ma'ak wabeerawo ababeera basaala bonna naye wabeerawo abamu nga bakeerewamukko abaala makulu mathalan singa abamu bagenda ku rukuu ne babeera nti ababali emabega babeera nti bakeerewamukko
nga bali mu mbeera eya security, okubeera nti abalabe tebabagwira na kubeera nti babakuba kye tuyinza oyita okusumagiza nga bonna bagenze omulundi gumu. Wasigalawo abali ku bulinzi nga balaba bano abasooka we bavaayo nga bwe kyajja mu haditha ya Jabiri bini Abdillah, bano abali ku layini ekulembedde bwe bajjulukuka ne bavaayo mathalan ku ruku', ababadde emabega waabwe nabo ne babeera nga yani bagenda ku ruku'. Mu mbeera ezifaanaganako bwekyo kakati Allah yagamba waltakum taifatun minhum ma'ak, bimaana litathbutu, kwe kubeera nti banywera abamu mu bo. Walitathbutu taifatun minhum ma'ak, ababeera bali amakulu nombaka sallallahu alaihi wasallam mu bo mu mbeera efaanaganako bwekyo. Fi halati lkhawf, babeera balina okubeera nti banywera, balina okubeera nti banywevu, ne banywera oba ne wanywera ekibinja mu bo, ne wanywera ekibinja mu bo nga bali nombaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wal taqum ta'ifatun minhum ma'ak, yani ar-rasul ne wabera, walitathbut ta'ifatun minhum ma'ak, ne waberawo bobo ababeera banywedde n'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aya yaffe ey'olwaleero nga entegeerebwa gyetegeerebwamu abamu muffe nga si entuufu ebadde egamba nti wa idha azlama alaihim qaamu, tetuvuna ntugamba nti mwana wattu wa idha azlama alaihim qaamu, bwe bamala okwekenneenya nekyeyoleka gye bali qaamu ne bayimirira. Toyina kuvuna nogamba qaamu nti ne bayimirira, walaisa ma'naha annahum kanu qu'udan fawaqafu, tekiri nti nno nti baali batudde owulidde ne oluvannyuma ne bayimirira. La ay thabatu makanahum mutahayyirin, amakulu ne banywera mu bifo byabwe, yenzivunula entuufu, ne banywera mu bifo byabwe nga bali surprise ng'ensonga ebasusseeko, yenzivunula entuufu ku kigambo qaamu, tokivuna n'ogamba nti ne bayimirira. Barakallahu fiikum وجزاكم الله خيرا ووفقنا الله جميعا لما يحبه ويرضى. إلى هنا والحمد لله.